It is the final channel B in the know. Ngolona kuruwa lero amawole getuli na ho. Gamukuru marema birizi. Marema birizi achiale meddeko. Marema birizi achiale meddeko Bobi Wine. Yukira, mubisera biri ebyo kulonda. Ngatu yingiri hao kulonda. Yaita yagala Bobi Wine kwe simba ho. Nsonga yali nyangu. Nga wakanya obigirize kwa Bobi Wine. Kunsoma ye yona. Era Bobi Wine avayo na nyonyola kunsoma ye. Wabula, kwa rolu naku marema birizi ya wangurwa, omusango kwa tuwalivwa IGG. Habera IGG, habera DPP. DPP ya gutwala, na amala na gujamu interest, negugovwa omusango. Marema birizi, simanyi ania musasula kulopa misango, na yenga mwana mulenza lopa misango. Era yakomye obuto, na atwala Bobi Wine, mukoti ya LDC, nga wakanya obuyigirize bwa Bobi Wine kufuna diploma ye ya MDD je yafune Makerere nga agamba yajifuna nga ayingiride ku machiwa entry yo nga government ye yali ejisasulira kati agamba Bobi Wine yali taweza miaka 2.5 nga ate machiwa entry bagamba eba ya miaka 2.5 okusinzira ko marema birizi ekitegeza nti Bobi Wine yasasulwa nasoma ekintu naye ngatasanide kati wano simanyi omusango guno je gunagwera gunaba kufunye chance ulirizivwa orensonga wabaya yingira kumachiwa Andre mu bucham omusango gwali gwani obuta verifying omanya myaka ja Bobi Wine jibadde munyo okutankana wanone wali wanone wali wabaya yingira kumachiwa entry. Nechitegeza antite ya soma. Wabaya soma. Marema biriza agamba. Obuyigirizi wewe obwa diploma ku MDD. Bumujibweko. Asasulene government sente ze ya mutekamu okusoma. Echo changu nyo NUP esobola okusonda sente ne diza government. Wabula chesimanyi. Wamala okudzayo government. Okuzayo sente za government. Ngabwe chigambibwa. Oro obuyigirize nabanga tabulina awe wali akatu na ndiye taze muko lumu marema birizo ono agasimbagane ko mukoti no omukulu gwe bayita segona tulabo ba mabire marema birizo ono takabe mukonga omukulu gwe twalabe yakaba nasabane ku makerenda okumirako bino abijide abali babakanya obukulembeze wa Bobi Ebo ba amala okukkiriza ne bagamba mumanyi tukkiriza ku lw'obulungi lw'ekibiina ebyemisango okuloopa ono ne gundi nono tubijjewo katukolagane bulungi. Wabula marema birizi ye akyalemeddeko. Mujjukira marema birizi yatwalako ne Kabaka mu kkooti ku by'ettaka lya Buganda Land Board era nagwo ne gugobwa era with the costs. Marema birizi ono era yaloopa ko President Museveni mu East African Court. Simanyi ebyo gye byakoma naye nga talina nnyo mukisa kuwangula misango gy'aloopye. Wadde aloopa. Ye musajja muloopi wa misango. Naye simanyi oba muwanguzi waagyo. Anyway, yoyo mukulu marema birizi. Mukweyongerayo, Buganda Land Court olunaku olwaleero. Eisiza ekiragiro kibakuntu mye honorable Segirinya ali walabikeko mu kkooti nga abiri ensonga gwe musango guli nga abiri omwezi ogujja kuba yabadde wakulabikayo jjo naye tebanna bata kuva kigo wadde bafuna okweyimirirwa ensonga zaabwe zikyali mpanvu tebanna bata kati nno Segirinya naye aliko kibakuntu mye okulabikako mu kkooti oluvannyuma lw'obutalabikako jjo omulamuzi ayagala muvuna na musango guli ogwe kitalya ndoza mugujukira ogwo kukuma bantu omuliro okwekalakasa nga alwanirira obuwanguzi bwa Bobi Wine nga bwe yagamba n'atwalibwa ekigo manyi emisango tegivunda ate emisango gyavuwaza Segirinya ayinza ova mu kisanja kino nga talina seeta alinga katolu bwama ng'obwavu bumuyita olw'ensonga omusajja bamuguddeko emisango oliwo aba ayagala okwavuwaza akugulako buguzi misango
echo chikumara okwavu wala ne pulesa zisobolo kukuba so segiri nyabambi bamuguddeko emisango mingi nyo maulira malala Joel Ssenyonyi Joel Ssenyonyi ne munne Rubongoya waliwa maulira agatambula nti babadde bageya Bobi Wine na yengo yo nopo evudeo netegeza nti propaganda noza wabira byeko ngabali nga abali mukuli olukwe mu NUP David Louis Rubongoya ne Joel Ssenyonyi ngabageya mukama abwe Bobi Wine echo kyesusubira nti echo si kitufu oyo propaganda na yali awo okusinzira kuba bagamba si mutufu na eche manyi omulabyeko nato maliriza olunaku olwaleero e South Sudan president wayo Salva Kiir amazo gamba nti ye tadda mubiri abiri mwesatu tadda akoye ebyobukulembeze akireza nti entebe wadde ewooma naye kanjite ono mukulu tayinza gamba nti entebe ewooma kuba entebe ye ebadde musikambulwako nemuddizibwa mu ngeri emu oba endala leero amawulire ge tulina geego ga byabufuzi sijja suka wano olunaku olwaleero wabula okujjukiza nti no amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu b'okkuba ebifaananyi wamune Home Connect Properties Uganda Limited banonno bakafulu Barrio Estate ndi musanyufu tibangi mufuddeyo nnyo okumanya kyekigenda maaso ku Home Connect Properties enamba za simu oziraba gwe bakubira obagambe nabadde ku dafaino kyano ne babeera nga bakulanga njagala ttaka weriti ne weriti bo bajja kubuulira ebisingawo ebisingawo nagamba gwe woba oli eyo bweru n'oba oli wano wobeera n'ekitundu ku ssente ezekyo ky'oyagala oyagala ttaka lya miliyoni 10 olinawo miliyoni 5 gendayo basindikayo omuntu wo akusimire bwatyo asobole okubeera nga akubuulira nti ekifo kirungi osasuleko ekitundu omaleyo mpolampola wetyo Home Connect weekola olina ttaka oyagala kyapa kyalyo bano babigoberako n'ofuna ekyapa kyo oyagala kuzimba nyumba oyagala pulaani ya nyumba bagikubira oyagala nyumba ewedde ogigule bazirina Home Connect Properties Uganda Limited boba weekwata nyongera okujjukiza nti abo bannaffe basangibwa Kampala Road Mabirizi Level 7 wamune ku mastowa Opportunity Bank Building Level 2 Nansana ejo inzo basanga naye nga bayita Home Connect Properties Uganda Limited tutambula nabo wano ku the final channel. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Zigzag. From up to down is there, maybe easy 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 from up to down is there. I know you wanna be Rihanna. What? Oh, much better than Oprah. Oh my God. I know you wanna drop a hammer. Nobody attacks you a border. No, no, no. I know you wanna look sexy. Go sing a kuniki or baku Beyonce. What? I know you wanna have power. Baku pime kukwini we ulaya. Oh my God. I got you girl, I got you. You got me. I got you girl, I got you. You got me. Now show me. I say show me. Back it, I love the way you swing it girl. Back it, I love the way you swing it girl. Back it, I love the way you swing it girl. Back it, I love the way you swing it girl. Baby easy from up to down is there. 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 I know you wanna look good. Bakusabe kukisinga fulavia. Not J. Cole. I know you wanna be talented. Golina chitona nga cha desire. What? I know you wanna cross borders. Ngaza yoke nofune kudaya man. I know you wanna be president. Ngangure mako yowe Germany. I know you wanna be queen. Just like the queen of England. 1G. I got you girl, I got you. You got me. I got you girl, I got you. You got me. Now show me. Fuck it, I love the way you see me go. Fuck it, I love the way you see me go. Fuck it, I love the way you see me go. Fuck it, I love the way you see me go. Baby easy from
up to down in there. Mabit easy from up to down in there. Mabit easy from up to down in there. Mabit easy from up to down in there. Mabit easy from up to down in there. Mabit easy from up to down in there. Mabit easy from up to down in there. Mabit easy from up to down in there. All right, Missy Moderator, let me teach you the Mabit easy dance. Oh my God. Head, shoulder, knees and toes. Head, shoulder, down in there. Shoulder, knees and toes. Head, shoulder, down in there. I got you, girl, I got you. You got me. I got you, girl, I got you. You got me. Now show me. I said show me. Fuck it, I love the way you swing it, girl. Fuck it, I love the way you swing it, girl. Fuck it, I love the way you swing it, girl. Fuck it, I love the way you swing it, girl. My beat easy from up to down in there. My beat easy from up to down in there. My beat easy from up to down in there. My beat easy from up to down in there. My beat